Weewaawo. Kaakati bannamukutu, abantu ba Lubaale, bannalubaale, bantu baffe. Omukwano tegukoma ku kika kyokka nti kubanga oli muganda wange twazaalibwa wamu, ye muganda wange gwe nnyinako omukwano. Abantu ba Lubaale tuba n'omukwano buli oyo aliko obuyinza obw'obutalabika. Oyo aliko obuyinza obw'endooto, aliko obuyinza obwa Kabaka, kubanga ffenna kitaffe y'omu. Y'omu naye tutya? Y'omu ng'otegedde kiki Kabaka ky'akwetaaza. Era bannalubaale nziramu okubategeeza ensonga nti omugugu gwa Lubaale teri agenda gukutikkula nga bw'oyagadde nti ogusuule wali, ggwe olina ogwetikkula. Mu nsi muno bw'oba ogenderedde nga ffenna abantu ng'ojja otunuulira munno mu bantu nga bw'otambula, nga bw'obalaba era nga bwe tufaanana, waliwo ekitundu kye twerabidde ennyo era kye tubuusa amaaso. Omuntu otambula n'ogamba ntambuzza ensonga nzigusizza eno nzigusizza eno, naye nga waliwo ekitundu kye weerabidde nti mu nsi buli muntu mulema. Buli muntu mu nsi mulema. Buli muntu mu nsi muno bw'oba omutunuulidde mulema. Ggwe bw'oba nga ogamba nti oba Nnaalongo Kawumpuli alimba, weetunuulire oba tosobola kweraba, tunuulira munno. Bw'otunuulira amaaso g'olina ku mubiri gwo, eriiso erimu ddene erimu ttono. Bw'otunuulira ennyindo, emu nnene emu ntono. Kagube mumwa ogumu munene ogumu mutono, mulema. Kagabeere matu, okumu kutono okumu kulema, kutono okumu kunene, kulema. Buli kintu ku mubiri gwo omuntu yenna omulamu olinako ekiramu n'ekirema. Abakyala bw'otunuulira ebbeere erimu ttono erimu ddene, bulema. Bw'otunuulira emikono okumu kulina amaanyi okulala kunafu, kulema. Kagabeere amannyo ndowooza aga waggulu ogalaba nti manene aga wansi matono. Bw'otunuulira buli kintu n'oba ng'oli Nnaalongo ne weekebera mu bifo ebyo eby'ekyama, olinako essayidi emu ennene n'entono, bulema. Kuba emikono egikola emirimu egyo tegyenkanankana maanyi. Kitegeeza okw'amaanyi kwakola ne kuyitawo ne kugejja, ate awo okw'omukono omutono ne kuba kutono, oli mulema. K'otunuulire ebigere by'olina, ekimu kinene ekirala kirema, ekimu kitono. Kagabeere amagulu entumbwe zaffe tezenkanankana, okumu kunene okumu kutono. Kitegeeza buli muntu alina obulema n'obulamu. Kyokka obulema bwe buliwa ng'obunoonya? Omuntu bw'oba nga olina emirimu gy'okola tegitambula bulungi, olinamu obulema. Bw'oba mu bufumbo ng'olaba obufumbo bwo tebutereera, buyuuga, bulema. Omuntu okuba omuwuulu nga tawasizza mulema. N'omukyala atafumbiddwa mulema. Obulema bwatwetooloola. Obulema bwatwetooloola, obulemu buli kintu kye tukola. Era oba obugenderedde, ka babeere abaana be tulina, otunuulira abaana n'obazaala naye ng'olinamu gw'olaba yatuukirira nga ggwe olaba omwagala ng'ate mulimu n'atatuukiridde kyokka nga baava mu nda emu ne mu ntumbwe emu. Kitegeeza n'enda efulumya enda muwogo efulumya omulungi n'omubi, bwonna bulema. Kati obulema obwo mbuggya wa? Mu nsonga ze tukola ekitundu ky'obulema kitubuutikidde. Buli lw'okola ensonga ne weemalira ekitundu kimu, ekimu kiba kirema. Obulema obwo butambulira mu nsonga zonna ze tutambuliramu. Kyokka olwawo okubumanya. Osobola okufuna leero ssente enkya n'otafuna ku mulimu, bulema. Guno omwezi n'okola nnyo n'ozifuna, oguddako ne zibula, bulema. Emisambwa gyonna bwe giba gitandika okukka ku muntu ng'otandise oyasizza ejjoba, jjajjaawo asobola okujja nga tayimiridde, nga tatengeredde. Bw'ajja ng'akakata ejjoba n'alyoka atandika okubaako by'akola ki? By'alaga. oba n'ayimirira abadde tayimirira, kitegeeza yatandikira mu bulema. Oba bw'azze nga tayogera, azina mazina n'akwakwabuka, mulema, tatuukiridde. Jjajja w'omuntu batono nnyo ababandula ejjoba n'ayimuka n'atambulirawo, kuba lubaale mwana muto. Bw'omuzaala tatambula nkya. Bwonna bulema, amala kukakata n'alyoka atandika okukola ebikola ki? Ebitambula mu maaso. Era lubaale asobola okwabya ejjoba ne tukutunuulira nga ffe bannansonga, n'olaba nti guno omusambwa gwakakata oba guno muto. Si muto mu myaka wabula gwakazuukuka, gubbulukuse olwo. Nga mulema tegunnakula. N'ozaala omwana ewuwo mu maka go, bw'omuzaala abeera mulema kubanga aba tasobola na kukola kintu kyonna oba kutuula, omulera nga kabbebi, okeegendereza tokamenya mpaka w'okatuuza mpolampola ku mubiri ne katandika okwavula ne kayimirira, olwo ne kalyoka katandika okuba nti koogera. Obwo ennyingo zonna z'aba ayiseemu mpaka mu nnyingo eyo aba ayise mu bulema, mu bulemu nga talina ky'asobola. Era bw'atuuka mu kiseera eky'okukula, ky'ova olaba omwana bw'ojeemera bakadde bo nga tonnaba kusonyiyibwa lubaale, sooka osonyiyibwe bakadde bo, kubanga baba bakuggya mu bulemu bwe walimu nga tonnaba kukula kukakata. Kati mukadde wo bw'omujeemera ne bw'aba yazaama, era emisambwa gitera otuleetera omuntu w'omuziro ogwo n'obaako omukolo gw'omukolako okuggyawo obunyiivu bw'abakadde bo, kuba ye yakuggya mu bulemu buli obulema okuva obuto n'akutuusa waggulu w'osobola okuyimirira ku mukadde wo n'omuweneggula oba n'omusasambula oba n'omukola ekibi. Era bw'olaba nga otambuza ensonga nga omusambwa tegukutumyeko bukojja, oba okyali bubi. Kubanga ne kabaka tulina ettuuka n'agamba nti laba bw'akuuna munda ya nnyina, lwaki teyamwegaana? Kitegeeza akimanyi nti omuntu yenna agenda okujja ku nsi amukwata amutume ng'ensonga zo zikola, amala kulerebwa bakadde be ne baggyawo obulemu bwonna buli bw'atasobola kweyamba, n'atengeera n'alyoka amanya nti ndiko amaanyi gano ne gano, obulemu obwo ng'abuvuddemu. Obulema obwo bujjira omuntu. Kati obulema obujja bw'obussa mu lubaale n'obuggya mu nnyingo zonna ze mbadde mbwogereramu okuva lwe ntandise obbwogerako, tulina jjajjaffe Kitinda gwe tuyita Wannema. Era Wannema oyo abanjizza abantu bangi, naye olw'obutamanya, okwerabira n'obutamanya nnyingo ki mw'otambulira, ky'ova olaba tumwerabira ate nga mukubi mulungi. Mukubi mulungi kubanga nkunnyonnyodde nti ku mubiri gwo oba weetunuulira buli kimu olinako kimu kimu ekiramu. K'abe musajja k'abe mukyala. Wannema alemaza buli kintu, emirimu ne giremala, n'akulemaza amaka nga bwe nzize mbimenya. Kaakati ggwe oba tomutegedde, ggwe olowooza osobola okubaako embeera ennungi ekweyagaza ng'ate obulemu bwo weebuli buli mu buli wantu. Bw'otambuza abantu abasinga bwe mutambuza ensonga za Kabaka nga bwe tujja tuzibasomesa ku mikutu egy'enjawulo, bwe mumala ozitambuza n'omanya mbisse Kabaka, mbisse maama, mbisse ani, omanya lubaale awedde. N'ate waliyo omulema ono ow'ebiti, oba yakyama lugalo, oba yalemala kutu, oba yalemala mumwa naye ng'asigala Wannema. Wannema ono atuula Ssese. Kyokka ate Wannema taluma Basese bokka, ku lukalu atulumira ddala. Era bw'aba atuluma atubanjiza ddala, naye ggwe n'olowooza nti olw'okuba Kabaka ye Kabaka ajja kumala ate obike Kabaka omukolere ebibi aggyewo n'ebbanja lya Wannema. Nedda mukwano. Naye Kabaka mulamba mu kitundu kye. Era Wannema mu kitundu kye eky'Abasese alina empompogoma, alina ennyanga ze. Musambwa gwa maanyi. Era mu Basese musambwa gwa ddala. Naye ku lukalu eno abaluuta mugwerabidde nnyo. Kaakati nagwo bwe gulaba ogwerabidde ng'otandika kusamira bintu bitaggwa nga byalemala. Bw'oba musajja ng'otambuza ensonga ogamba ndi ku kituufu naye nga walemala. Bw'oba mukyala ng'otambuza naye nga walemala. Lwaki ensonga zo tetuziva kumu? Ne bw'oba osamira omusambwa nga gwa bbeeyi. Kati tulinayo omusambwa gwaffe gwe tumanyiddwa ogumanyikiddwa ennyo ng'omulangira Bamweyana gwe tutwala nga mukwano gwaffe naye ate nga ye mukambwe asinga Namige. Naye ate bw'abakka ku muntu nga gwe mulundi ogusoose ng'ali mu kiseera kye nga mugole nga yakaasa ejjoba lye, mumugenderere nnyo. Engalo ziba nnema. Engalo ziba nnema n'ebigere biba byeyanjala wansi. Kubanga omulalu atambulira ku kkubo, ku kkubo tekubula lutindo. Bw'atambulira mu bwa kkubo adda mu bw'olutindo, ye kitinda. Waliwo oluguudo lw'oyinza okukwata n'otuuka gy'olaga nga toyise ku mugga oba n'oyitawo nga toyiseeko ku lutindo lwonna lwe baatindira okubaako ekkubo, ye kitinda, ye Wannema. Alemazza abantu bangi. Wannema zeezo accident z'olaba omuntu n'azifuna n'akutukako amagulu, omuntu n'azifuna n'akutukako omukono, omuntu n'agamba okugulu kuno kwakyuka, ntambula kunnuma naye ng'ate tekuyatula kungulu. Olumu yali atambula butambuzi n'alinnya mu kannya, okugulu ne kuseeseetuka ne kumuluma mpaka nga tekuwona. Lwaki Wannema oba tomuwa bibye n'akuvaako? Kuba ate nno tabanja bya bbeeyi. Temulowooza nti nno Wannema tumusamira Ssese wokka wadde nga we wali amaka ge. Naye ate mulimu ebika ebimu ng'amuttaanyiza ensonga ze ku lukalu mu buyinza obwa Kabaka era n'amusonyiwa. Kuba si buli omu nti alina obusobozi obunaamutuuza ku mazzi atuuke gy'ali kubanga w'aba aluma n'e Bulaaya atuuka. Kaakati olwo ate ggwe ali ku ttaka lya Uganda, lya Buganda. Tujjukire nnyo emisambwa gino egisirika ennyo. Gitulumira mu ngeri y'okwekweka. Gitulumira mu ngeri ey'amakwekansaamu. Ggwe ne weewaana n'ogamba nkola nkola nnyo jjajja asiima naye ng'akwekwese kubanga aba yakuloosa n'olema okumuwuliriza n'akwekuka n'otandika okugongobala mu mbeera yo ng'omuntu mu byenfuna mu mbeera ng'omuntu n'otandika okugongobala. Kubeera wano mu Buganda omuntu bw'aggwaamu ffe tugamba gundi aa yagongobala. Wannema. Wannema musambwa mukulu era musambwa musese. Era Wannema alina ezzadde lye mu kitundutundu eky'Abasese kyokka ate ne ku lukalu atulina nga tuli baana be era tuli bazzukulu be. Kubanga buli akugamba nti bweza oddamu bwa Mukasa, kale ate Mukasa ani amuzaala? Kitegeeza Wannema jjajjaffe. Okitegedde? Bw'aba nga jjajjaffe tumusinzenga, tumuwe ekitiibwa, tumuwenga ebyo by'atubanja ng'emisambwa emirala bwe tugiwa. Bwe tunaaba tetugimuwadde ne bw'onoowa emisambwa emirala nga ye akiise ensingo, tolina ky'oba ogenda kufunamu. Waliwo abatabiroota ne wabaawo ababiroota. Ggwe atakiroota weesiime naye ate waliwo gw'asuza obubi kubanga buli kika kirina omusambwa ogwakkira mu kika ekyo ogwatumwa Kabaka nti gw'ojja okubanja ennyingo eyo. Ensonga zino tuzikolera mu Bwakabaka bulamu n'ottaanya emikolo naye ate olina okukyusa ekitundu ekyo okituuse ew'oyo akikubanja. Otambuze omwaliiro gwo ogutuuse ew'oyo agubanja. Abantu tebandimaze bbanga ddene mu lubaale naye enkwata gye tumukwatamu kye kituleetedde obuzibu. Kubanga omusambwa bwe guba gukubanja kakomo era kaba kakomo. Ate ekikutwaza essepiti kiki ng'ate akugambye kakomo? Wannema atwekeekeredde mu misambwa gyonna kyokka ng'ate atuluma. Tewali w'atali. Tewali kitundu ky'atakkiramu. Tewali nnyingo ya musambwa gy'atakkiramu kubanga jjajjaffe. Wadde nga tumanyi nti jjajja w'abaana ye Muwanga y'asembayo okubanja naye ate waliyo n'omukadde omulala Wannema era ye bw'aba akubanja omulaba tabulako kaggo kyokka ng'ate ne Muwanga wa kaggo. Okwawula kubaawa era omusambwa nga tegukwekwekeredde oli atambula ng'awenyera. Oba osobola okuloota omuntu ku kkubo ng'omusanzeeko naye nga kirema kiri awo kitudde awo. Bw'oba nga ajjidde mu bulongo era osanga ekyana mu kkubo nga kiri awo kirema kyakyama omukono n'ogamba ate nga ndoose ekintu bwe kiti, oyo wannema. Kati tumanye emigenzo gya bajjajjaffe gye tutambuza ensi etwanguyire. Tumanye emigenzo gya bajjajjaffe egituloosebwa ensi etwanguyire. Wannema Kitinda tumuwenga ebibye tusobole okuba nga tufuna emirembe. Tuggye obulema mu lubaale waffe. Ggya obulema mu nsonga zo. Ggya obulema mu nnono yo. Ggya obulema mu nsonga za Kabaka. Bweza nnyo bweza ddala.